Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Marhaban, tukwaniliza wa nukutahira Islamic Center Online School, Arabic Language Course. Level 2, Lesson 22. Topic, Ashuhurul Islamiyya. Abayizi baffe tukyagenda maaso n'okutunuulira emyezi egy'obusiraamu. Era nga tugenda kutandikira ku mwezi oguyitibwa Rajab, July, omwezi ogw'omusanvu. Hadha shaharu huwa Rajab. This month is July. Guno omwezi gw'ogw'omusanvu. Sha'banu, August, omwezi ogw'omunaana. Hal hadha shaharu sha'banu? Is this the month of Sha'ban? Guno omwezi gw'ogw'omunaana. Ramadanu, September, omwezi ogw'omwenda. Nasumu fi shahari Ramadan. We fast in the month of Ramadan. Tusiba mu mwezi ogw'omwenda. Shawalu, October, omwezi ogw'ekkumi. Shawalu huwa shaharu tali ba'da Ramadan. October is the next month after Ramadan. Omwezi ogw'ekkumi gw'oguddirira omwezi ogwa Ramadan. Dhulqa'ada, November, omwezi ogw'ekkumi n'ogumu. Sa'araka fi shahari Dhulqa'ada. I will see you in November. Nja kulaba mu mwezi ogw'ekkumi n'ogumu. Dhulhijja, December, omwezi ogw'ekkumi n'ebiri. Yadhhabu alhujjaj lilhajj fi shahri dhulhijja. Pilgrims go for hajj in December. Abagenda okukola hijja bagenda okugikola mu mwezi ogw'ekkumi n'ebiri. Nabwe kityo omuyizi waffe, tujja kubeera nga tukusaba obeere nga owuliriza waako oyo nga bwe tumukumusomesezza. Oluvannyuma obeere ng'omutuwandiikiramu, omutusindikire. Then tujja kusinziira ku ngeri gy'onooba omukozeemu. Then tubeere nga tukusindika ku lesoni yaffe eddako, lesson 23.